Kkooti ya majje Makindye olunaku olwaleero nga abasibe ba NUP bazze okuwulira ensala y'omulamuzi ku kusaba kwabwe okw'okweyimirirwa. Embeera etandise nga ya mirembe wabula gye biggweeredde ng'akavuvungano kawulirwa wabweru wa kkooti olwonga abasibe beemulugunya olw'okuba mabeyiri. Ekitanudde embeera wabweru wa kkooti ya majje kwekulira nga abamu ku basibe munda bawogganira waggulu era bwesa kaseera katono abasirikale ababadde wabweru ne bayingira munda nga babagalidde emiggo. Ekizzeeko kwe kufulumya omusibe amanyiddwa nga ssanya wakati mu kulajjana olw'emiggo egimu ku biddwa era n'ateekebwa mu kaduukulu k'emmotoka y'abasirikale. Kino kireesewo ennyiike mu b'enganda z'abantu ababadde balindiridde wabweru wa kkooti era ekidiridde kuwanyisiganya ebisongovu n'abasirikale nga bagobaganya abantu okubafulumya ekibangirizi kya kkooti ya majje. Oluvannyuma bannamateeka b'abavunaanibwa wamu n'ababaka ba Paalamenti ababadde bayimiridde abasibe bano nga bakulembeddwa amakulira oludda oluwabula gavumenti Joel Ssenyonyi bafulumye kkooti eno munyiike n'okusobererwa wamu n'amateeka George Musisi n'atutegeeza nti ekizibu kivudde ku ssentebe wa kkooti ya majje okugoba okusaba kwabwe okw'okweyimirira nga yeekwasa nti tebalina we babeera. N'empaaba yaabwe yennyini gye bayita charge sheet yalaga buli sekinnoomu amaka ge gy'abeera ne bakirambulula. So eky'obutaba na maka ekyo kyakwekwasa. Ekyokubiri ogamba nti bayinza okudduka nga waliwo oludda abaateebwako balabika bajja mu kkooti ate n'ogamba nti bayinza okudduka osinzidde ku ki? Akulira oludda oluwabula gavumenti mu Paalamenti Joel Ssenyonyi ategeeza nti abantu bano balangibwa b'emage nga n'ensonga ezibasibya z'abaabufuzi era n'ategeeza nti waliwo ne be balumiriza mu kkooti ababadde baagala okubagulirira. Batubuuliddeko nti waliwo ofiisa omu w'amagye era abadde mu kkooti bamuyita Nakwesi abadde abatuukirira eyo makomera nti kakati mukkirize omusango guno bajja bawa miliyoni 2 buli omu bajja muwa buli omu ennyumba n'ebirala kikulaga nti bagezaako okukola ekisoboka kyonna okulumiriza abantu bano ku bisango bye bataakola. Ssenyonyi wamu n'ababaka ba Paalamenti n'abakulembeza abalala bavumiridde ekyabannamagye okudda ku basibe bano ne babaligita emiggo awatali musango gwonna. Bakubye abasibe saanya n'abalala kubanga babadde babuuza omulamuzi nti naye kaakati lwaki mugamba nti kati omusango gugenda tambula speed emyaka gibadde 3 tegitandika nga lwaki temututaka kalu ka kkooti bamugwiridde ne bamukuba bibatuuni naki babiri bafentinze kwegamba olabira ddala nti bakozesa amaanyi agateetaagisa ku bantu bano kuba obugamba nti olina obujulizi obubalumiriza lwaki omusango tegutandika. Bwe mba mwagala okusiba abantu abo mubasalire okusinga okubabanyaabonya. Basajja bakubye saanya natuka ku mbeera nagamba munzitire wano badde mu kkooti ne bababuza obujulizi buluddawa omujulizi gwe baleese bamukookinze bukookinzi n'ebyokuyoganga tabimanyi. Ab'oluganda lw'abasibe nabo balaze obwennyamivu olw'abantu baabwe 10 bwakakalu era ne basaba nti bwe kiba kisoboka babasalire okusinga okubeetolooza. Naye baana mmwe mbasaba mugume tewabawakkiriza olw'emiliyoni 2 tebagenda bibawa wabula mugume oba kufa mufiireyo naye tebagenda bawa 2. Nze mbadde nsaba olwale kubanga nsabye ebyokubata n'enkoowa batugamba omulundi gumu nti olunaku gundi muno n'emirambo ekitalya. Kati ssente wa kkooti ya majje Brigade ya General Robert Freeman Mugabe ataddewo olw'ennaku z'omwezi nga 6 omwezi ogujja okwongera okuwulira omusango guno. Sulaiman Sabugwawo, BBS Terefayina.